Si kituufu nti ekyevulo tubadde tukimanyiko abantu babadde bakiorganizinze bayita ba Bossa investment betuwulira nga betuwulira twaba declaring nga trespassers ku kizimbe kino nga bali balemererwa okusasula ebisale bya rent bye balina kusasula. Evlyn Lagu, that is a cover up. I think with due respect Mr. Bossa should not use that woman as a cover up to this event upon him failing his responsibilities to pay rent. Azosasula bubi ngaletawo milioni mitwalo 8 letawo zino naye nga no accommodating nga bumanyi embeera eriwo. Bossa is a trespasser ku kizimbe kino kya Muganzwaza. Bossa investment awadde bakozesa kino ekifu twaba declaring nga ba trespasser, they are now seeking public sympathy because they don't want to pay, they don't want to comply with the rules at the building. Madam Evlyn Lagu mukama jamuonya balemu kuzileeta nga bamu staging nti bali ba organizing the chevulo, and is already a trespasser, is still trespassing, he's committing offenses. Bossa abanjibwa, he's a defaulter era trespasser. Wabanga tajje buntu bwe bano obuli ku kizimbe nenga steps eddako fa bagimanyi, we shall touch those properties. Some grounds go in there. Hadi ya bisolo. Tugenda kwa tuye binyama. Ngeno wetu nyumira comedy. Wa soy season yo comedy. Ya run and rain. Hukinga mitwale bidi. Viepe mitwale 5. Atemeza mitwale 5. Abana kidogo big size bebe call. Spice Dana. King Saha. Livingston. Hajaruna Mbiro. Samathes walukaga. Niba comedy ya mzibona. Kumina mkaga July bali chengela Gross Cadenza. Kumina msambu July. Sama Cadenza mukono. Batu basubiza okubanti tobaletera naddala bikwatagana ku entertainment wano mu ggwanga Uganda. Amanya Makona Brand era ng'olunaku olw'olwaleero era still tukuletedde omukulu oba kanso atwala oba lawyer wa Namulondo Investment wano ku Muganzirwaza agenda kuba nga atunnyonnyola ku kiki ekya happeninga bwe twalaba oluvannyuma lw'okuba nti Evlyn Lagu agobebwa ku kizimbe kino ng'ate amaze okusasula ebisale ebyali bibanjiddwa naddala ku concert yali ategese. Sebo kanso tukwaniza. Yes, ndi bulungi. Yes. Amanya bakwisa. Bampita Council Muhumuza Milton nga nkola ne firm ya Kafero and Company Advocates nga bamuba lawyer ku aba Namulondo Investment era nga tusanyuse namubalaba mwebalu tujja tukyalirako mu mbeera eriwo ey'obulimba obusaasaana nti ku nsonga za Lagu z'oyogeddeko si kituufu nti ekyevulo tubadde tukimanyiko abantu babadde bakiorganizinze bayita ba Bossa investment betuwulira nga betuwulira twaba declaring nga trespassers ku kizimbe kino nga bali balemererwa okusasula ebisale bya rent bye balina kusasula right away kuva mu February this year nengo okuva emabega bagenzi nga bastruggling nga bali basabye kono basonyewa ko omwezi ne tujja nga tuguluba nabo nga tubasonyewa nga tubakiriza nga Namulondo Investment etwala Obwakabaka. Mubadde mukolaganyidde banga kinabo aba Bossa ebbanga libadde liiseewo naye nga of course balemererwa okutuukiriza arrangement in terms of payment ne basigala nga ba interfering ne freedom y'aba tenants abalala ng'okuleeta noise pollution, okuteeka structures ku premises obutakirizibwa kati ogeza kubawuninga nga bagenda political era kyovula wawudde mu mawulire nga balanga bateekawo scenario of covering up from paying this money which the company owes them. Twogere ku kivulu ekya Evlyn Love omulwadde ekyo yali ategeseeyo wano ku kizimbe ekyammwe era oluvannyuma ne kisazibwamu lwaki kyali kiti? Ojja kunsonyewa ebyo tetubimanyiiko nga management y'ekizimbe tetubimanyiiko. Bano twaba declaring nga trespassers okuva mu Gwokubiri this year. Simanyi oba batandika ddi oku advertisinga naye nga eyo si concern yaffe nga management y'ekizimbe. Oli asobola kukola kyayagala so long as atuukiriza emiwendo ezimuwerebwa n'atuukiriza n'amateeka agatwala ekizimbe. Mwali temukimanyiiko nti waliwo concert yali egenda maaso? Management y'ekizimbe yali tekimanyi ate n'obwe yandibadde nga
yetwalaganya ekizimbe teyingira mu nkola ya tenant waba atuukiriza kyalina kutuukiriza. Mu statement za Bossa yalaga nti mwali mu bubanjayo sente milioni 11 era n'asasula ate oluvannyuma ne muleeta lisiiti eraga nti no mwali mu bubanjayo milioni 8. Lwaki kyali bwe kityo? Aleeta obukakafu ekya milioni 8 ezo ze rent areas. When you combine other bills ng'amasanyalazi n'amazzi byonna ng'obikwasaganyiza wamu ziri mu milioni 11 n'ezigwawo. Ezo zonna tazisasulanga. Kati ye alese obukulyo buno these old tricks of tenants alemererwa okusasula agendera mu mawulire nti oba simanyi tayagala kutuukiriza bakyalina tuukiriza. Yes, ate n'okusasula eyo azasasula bubi ngaleetawo milioni emitwalo 8 leetawo zino naye nga n'omuaccommodating nga bw'omanyi embeera eriwo ng'osobola kwata buli kimu kyaleese naye simanyi eyamu wadde amagezi agenda kozesa obukolyo bw'okugamba nti Namulondi investment yamubye simanyi yagenze n'ateeka report ku poliisi nti waliwo ebintu byabula naye tulina information eri credible. In fact weba tugolobedde amateeka yayina kwatibwa naye nga of course ekyo tetujja kigenda mu nnyo. Yes. Bwe bavaayo ne bacomplaininga ne bagamba nti no basasula akasente ne mubawa ebbaluwa ate wayitawo ennaku zaali ntono nnyo ne mulaga nti ate ekizimbe mubagudde era bali ready okuteekawo ekivulu kyabwe. Ensonga ekyo kugamba nti twabagulawo okubakiriza okuyingira olunaku olwo yali arrangement nti balina kujjamu ebintu byabwe. Poliisi yaliwo ne LC nga baza okuwitnessinga ki okuva mu kizimbe. Kati we batuukawo ne baorganizinga press conference ne batandika okugamba ye munaye tusanze nga batubye omuntu abadde azookima obuntu bwe yaleka mu premises obutinitini atandika okugamba bamubye kamera bamubye eki ne tulina obujulizi akaakane obujulizi bwonna bwe tubuyina everything will bounce back. Yagamba nti no bwe bategeka ekivulu kya Evlyn Lagu mwali mutuuse ku nzikiriziganya naye ate ne muleetayo olukujjukujju olw'okuba nti mwayagala okubasasuza ssente extra money z'atamanyi nako. Boogere arrangement gwe bagiyingira nabo ani gwe bayingira arrangement naye ani abadde amanyi ku kyevulu ekyo ffe tutubeera mu organizing ebivulu. We are not a party to that. Yayogera ne management era ne ssente n'abasasula. Tewali sente ze yalasasudde. Know that he are defaulting okuva mu Feb and is already a trespasser. He is still trespassing. He's committing offenses and now he's seeking public sympathy. Hey. And the issue of talking about Evlyn Lagu, that is a cover-up. I think with due respect, Mr. Bossa should not use that woman as a cover-up to this event upon him failing his responsibilities to pay rent. The rent. Yes. So rent mumubanja sente mmeka entuufu? The estimate demand from Bossa is 11 million. Waliwo million 8 n'obugwamu eza rent, waliwo bills ez'amasanyalazi, waliwo bills ez'amazzi, ebyo byonna tabisasulanga. So in total ziri million 11. Yes. Ate yeze agamba ze yasasula ne mulyoka muleeta ate milioni 8. Yasasulani. Agamba yasasula management. Ezo sente ze yasasula tetuzimanyi. Kyetumanyi Bossa is a trespasser ku kizimbe kino kya Muganzwaza. Ebintu bino byonna nga bize bye happeninga omubadde musirise omukyala Evlyn Lagu n'atuuka n'okuba nti agwa ku ttaka n'azirika ne bamutwala mu ddwaliro nga bewala ttaka. Wano yonna mubadde muli ku kyokuvaayo okwogera lwaki leero? Kati eyo ebadde arrangement ya kulaba nti bonoona linnya lya kampani yaffe ya Namulondi investment naye tekijja soboka kuba eggwanga litegedde amazima nti Bossa abanjibwa is a defaulter era trespasser waba nga tajje buntu bwe bano obuli ku kizimbe nenga steps eddako fa bagimanyi we shall touch those properties. Mwagala jjemu bintu bye mwagala asasule sente. Tusobola musonyiwa ne sente ezo. Tusobola salawo musonyiwa naye n'atuwa ekifo nga bwe kiri.
naye yagamba nti amaze kuno ebbanga lya myaka nga 5 era nga mukolagana bulungi nnyo nga ne ssente azisasula naye bwe twatuuse ku kivvulu eky'omukyala Evlyn Lagu ne mumwekyo ebyo si bituufu eggwanga linategeera nti ebyo si bituufu era babitwale nga sibiri bitu nga fabrications nga agezako kwedefendinga naye singa teyandiyagadde osaso yandize mu bulungi n'atagenda mu public simanyi okukabiraani wabadde akolera ku kizimbe ng'afunamu lwaki teyavaayo avuddeyo leero ng'alemerera okusasula era yajja na staging a demonstration awo ku gate polisi yandibadde mukwata in fact simanyi polisi yerinza okumukwata tetumanyi naffe nenga mu butuufu bwabyo it is illegal to stage an illegal demonstration and justifiable demonstration. He's a trespasser and is continuing to trespass and the law will work him on him accordingly. Singa leta sente zino muli willing okuba nti muddamu ne mukolagana naye. Tulina tulanga management ekyo sola kidamu kati. Tulina tulanga management tuteese ku ekyo nenga bwemanyi nti kampani ya Namulondo bakisanyo bwe babaze ne beetonda tomanya tuyinza kolegana nabo. Bwogamba nti kampani ya Namulondo ya kisanyo ng'omukyala Evlyn Lagu yali afa nga agezaako okwagala okukola ekivulu afune ku ssente zino lwaki temwamuleka then ebisigadde mukwasagana? Sibimanyiko ddala naye nga weba bituufu just bagezaako obistaginga. Singa biba bituufu munaagezaako coveringa up expenses ze na buli kimu kyataddemu nga Namulondo investment ng'osasula trespasser tosobola sasula trespasser. Yagamba alina obujulizi. Waba leese obujulizi ajja genda mu mateeka agoberere emitendera afune kyayagala. Bwemanga mubanja omuntu n'omulala najja ng'ayita mu ye mukwata oli mukwata ono kuba kirabika nti ne Evlyn mumweganye nti temumumanyi nako naye nga n'ebivulu babitimba. Tetulina arrangement ne Evlyn Lagu. Ebipande wabiraba kyenkuddamu tetulina arrangement nga Namulondo investment tetulina engagement yonna arrangement yonna naye tanaba tutuukirako ng'ayagala okustaginga ekyevulo ku kifu kyaffe kwanga bwe nkugambye nti Bossa investment awadde bakozesa kino ekifu twaba declaring nga ba trespasser they are now seeking public sympathy because they don't want to pay, they don't want to comply with the rules at the building. They don't want to control their pollution. They were also defaulted on putting unwanted structures on our building, which are unwanted, complete and also. So we have no business with Bossa Investments. If at all there's an arrangement, let them go to court. Waliwo allegations ziraga nti ekintu kino na Bossa nga tumaliriza na Bossa investments muzze mu kikola naddala ku attendants bammwe. How true is that? Bameka bakavaayo. Yes, those allegations the unfound allegations because tiwala avangaayo okujjako bano abavuddeyo nga balemererwa okusasula ate ne bagenda mu mawulire twagala kiriringa gwanga nti Namulondo investment emanaginze ebizimbe bya Kabaka bulungi era tewali complaints endala okujjako ono simanyi ki kyamutuukako. Yabaguddeko omusango. Kyetumanyi ya reportinze ku police era abantu bagenze ne bakola statement eveyo n'amazima amatuufu. Ekyo tetunakikola naye tugenda kikola. Yes. Omusango gwonna gwe tunasanga kubanka emisango mingi zagenda kola. He's a trespasser first of all. He staged an illegal demonstration at our gate. So there are several cases which are pending against him. I would ask him even to come and apologize or apologize to the public about the lies. Lwaki ensonga zino temwazikwata kisajja kikulu naddala nga mulimu keesi y'omukyala ali obubi? Simanyi lwaki weesiba ku nsonga y'omukyala oyo. Omuntu gwe tusonyeyo okuva mu October nga strugglinga. Omuntu amaze okuva Feb ezo ziri myezi meka nga tasasula rent. Oyagala tumukwate mu ngeri ki?
twamukwata bulungi era kyovula babadde akyali wano era kyovula n'ebintu bye tetuna complyinga neteeka okubisrowing out twamuinvitinza ajjemu advocatinga ajjemu obuntu bw'alinamu obutinitini naye kyekino in fact no recent we are staging we are later abamawulire yaraza okujjamu ebintu bye naye of course yali planned up n'aleeta conference n'atandika obulimba bwe yeah. Ekisembayo twagala eggwanga litegeere nti omwami oyo Bossa ne company Boss Entertainment balimba nnyo bagala public sympathy era webanga balina claim yonna bagoberera amateeka balemu okwa-attractinga public sympathy balemu okumixingamu issues z'omulwadde Madam Evlyn Lagu mukama jamuwonya balemu okuzireeta nga bamustaginga nti bali ba organizing the chevron naye yabawabidde omusango gw'okutwala ssente ze tulinze empapula tetunazilaba we tunazilaba tugenda responding accordingly kale sebo amanya gange bampita Milton Muhumuza nga nkolera mu farm ya Cafero and Company Advocates awo ku Equatorio nga tuli baloya bana mu investment kale kansondo za muwulidde ebisinga kaawo tujja kuba tubibaleetera tujja gobera ensonga eno paka gyenaakoma Makona Brand is my name.